Oluganda nkulamusiza kwe nyonyine ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Weebale kugoberera omukutu gwaffe ogwa Yugi Diaspora TV kwe tuweerereza obuweereza buno obw'ekitiibwa Kristo ng'ayogera n'obulamu bwaffe. Mukama atuyise nate leero okwongera okugabana ffenna emmere eva gy'ali kubanga ey'omuwendo. Kansabe naawe Kabaka ow'emirembe, weebale Mukama olw'okutuwa omwagaanya okugabana enjiri etagwawo. Twagala n'okwebaza olwa Yugi Diaspora TV olw'omukisa ogw'enjawulo gwatuwadde okusobola okutuusa obaka buno ku bulamu bw'abantu. Weegulumize mukwano gwange mwesigwa kubanga osaanidde. Jangu Mukama ekigambo kyo kimeruka eri obulamu bwaffe mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina. Oluganda ndaba era mpuliriza, okimanyi nti mu kiseera kino abantu abamusinga obungi bawedde mu ssuubi. Buli muntu atambula nga bw'ayagala, abantu beetamiddwatamiddwa, abantu bakooyekooye bonna. Waliwo ekiseera kino kye tutambuliramu eky'ekirwadde COVID-19 nga kikyagenda mu maaso. Ogenda okuwulira nti ate kisibuse buto, nti ate kati kikambuwadde nnyo. Yo kimanyi nti abantu badiridde nnyo kubanga essuubi ligenze. Waliwo abantu abaayagala okukola bizinesi zaabwe nga tebakyazikola nate. Abantu abaali bafuna amagoba amangi tebakyagafuna kubanga bakasitomasi tebakyaliwo. Abamu beewola ssente mpitirivu nnyo nga bamanyi bagenda kukola ssente, kati bali mu kusasula amabanja naye nga ne zebasasuza tebazirina. Okimanyi nti waliwo abantu abaagenda ne beewola ssente mu banks ez'enjawulo naye nga banka togibuulira egyo nti kubanga sikyakola, beetaga ssente zaabwe. Ebintu nga bitabuse. Waliwo abantu abaali bakoze diiru zaabwe naye nga diiru zaafa butaka ku lw'obulwadde buno obuze. Ye wali okitegeddeko nti n'abantu nabo abaali bagobera mu myalo nga bavuba nabo nga tebakyakola. Okitegeera abantu baali bakola ubazeze abakola abavugizi ba uba nabo tebakyakola mirimu. Abatakise waffe nga tebakyakola mirimu. Abawote tebakyatunda nga baali batunda. Abantu beeraliikirira. N'abaali bakola emirimu abavuga ekipakasi nakyo kakati bagendayo balirirwe kubanga essuubi mu bantu ligenda libagwamu. Mbadde ntunuulira ebigambo bino ebya Mukama waffe Yesu nti ye yekka akomyawo essuubi we litali. Ye yekka addira essuubi lyaffe erigenze n'erikomawo nate. Nti omuntu abadde talina kyasuubira n'olabira awo Mukama ng'akukoledde ebyekisa. Njagala tugabane ebigambo bino ebiri mu njiri ya Luka omutume omutukuvu omusawo essuula eyo ey'okutaano ennyiriri 11 oba 11 ezisookerwako. Bigamba bwe biti, alwatuuka ebibiina bye byamunyigiriza ne bawulira ekigambo kya Katonda. Ye yali ng'ayimiridde ku nnyanja ey'e Genesaleti, n'alaba amaato abiri nga gali ku nnyanja, naye abavubi baali bagavuddemu nga bayoza emigonjo gyabwe. N'asabala eryato erimu eryali erya Simooni n'amugamba okulisembezaayo katono okuva ku ttale. N'atuula n'ayigiriza ebibiina mu lwatu oba mu lyato. Bwe yali ng'amaze okwogera n'agamba Simooni nti, sembera ebuziba, musuule emigonjo gyammwe, muvube. Simooni n'addamu n'agamba nti, omwami, twateganye okukeesa obudde ne tutakwasa kintu, naye olw'ekigambo ekyo kale n'asuula emigonjo. Awo bwe baakola bwe batyo
nebakwasa ebyennyanja bingi nnyo nnyini. Emigonjo gyabwe ne gyagala okukutuka. Ne bawenya bannaabwe mu lyato eddala bajje babayambe. Ne bajja bajjuza amaato gombi n'okukka ne gaagala okukka. Naye Simooni Peetero bwe yalaba n'avunama ku bigere bye n'agamba nti, ndeka kubanga ndi muntu alina ebibi mukama wange, kubanga yawuniikirira ne banne bonna abaali naye olw'ebyennyanja ebingi bye baakwasa. Ne Yakobo ne Yokaana bwe batyo abaana ba Zebedaayo abaali basize ekimu ne Simooni. Yesu n'agamba Simooni nti, totya, okusooka kaakano onoovubanga abantu. Abo bwe baagobya amaato gaabwe ku ttale ne baleka byonna ne bagenda naye. Mukama waffe omulungi yeebazibwe olw'ebigambo ebyo muwendo. Ebigambo bino bituzaayo emabega gye twasookedde okumanya obulamu bwaffe butambula mu nsi n'okusoberwa konna kwe tuba naku. Abasajja bano bwe batyo bwe bakkiriza mukama waffe era bwe baafuuka abagoberezi ba mukama waffe Yesu okuva ku lunaku luno. Yesu yatambula ng'ayigiriza ng'awonya abantu endwadde naye n'okubawonya enjala, kubanga waliwo abalala be yakusanga abalaba ekisa ekyo ne bawulira essanyu mu mukama waffe. Era ojjukira mu njiri ya Luka ne Mako era enjiri zaffe zonna ne Yokaana, Yesu bwe yatambula n'alaba ebibiina ng'abisaasira kubanga baali tebalina byakulya, naye yabatunuulira ng'enjala ebayiseemu. Waliwo mu Yokaana we tusoma mu ssuula ezo ezisookerwako ey'okutaano n'ey'omukaaga, mukama waffe Yesu bwe yayigiriza n'agamba abantu nti, naye abooluganda, nze omubiri gwange kyekyokulya ddala n'omusaayi gwange kyekyokunywa ddala. Abantu abasinga obungi abaava ku mukama waffe ne bagamba ayinza atya n'Abayudaaya ayinza atya okutugamba n'okutulagira okunywa omusaayi gwe n'okulya omubiri gwe. Abamu ab'okubayigirizwa be mu ssuula ey'omukaaga bw'ogisoma baatandika okuddirira ne bagamba era ne bamuvaako, naye kkumi n'ababiri ne bamugamba, Yesu n'abagamba era nammwe mwagala okugenda, ne bamugamba tunaagenda wa kubanga gwe olina ebigambo eby'obulamu. Yesu yalina ebigambo eby'obulamu era yagabulanga ebyokulya abantu ne baba balamu ne bawona enjala ne batambulanga balina essuubi abadde bawedde mu ssuubi. Yesu bw'atyo n'akapcharinga attention y'abantu bonna kubanga teyakola mulimu gumu naye yakolanga emirimu mingi. Atuuka ku nnyanja Egerasene alaba abantu bano nga bali stranded, abantu ne bamunyigiriza, ekibiina ne kimunyigiriza kubanga bamanya biki Yesu byakola. Buli Yesu eyabeera baatambulanga kubanga yagumyanga abantu, yayimusanga obulamu bwabwe obw'omubiri n'obw'omwoyo, yabawanga essuubi eddamu. Ne batandika okuwulira Yesu ali ludda wa, Yesu atuuse wa, nga bamanyi waakiri tunagwamu tunaddamu amaanyi. Era jjukira waliwo yatambula n'amugamba, Yesu sebo tuwetu tubuulireyo ku kigambo, kubanga ekigambo kye yali mmere ezaamu amaanyi obulamu bwabwe. Yesu atuuka ku nnyanja Tiberia, Yesu ayogera n'abantu bano naye agenda okutunuulira kubanga yali Katonda, ageraageranya obulamu bw'abantu nga waliwo abantu abali awo abatalina ssuubi abawedde mudde ssuubi. Mwe abo mwe mwali Simooni era kubanga Yesu yali Katonda n'alyoka ayingira mu lyato n'agamba Simooni, ye yategeera yalaba psychologically yamanya atola okubanga yali mu spiritual realm n'amanya ty'omusajja ono essuubi n'abavubi bano lyabaweddemu kubanga tebalina byannyanja. One, omuvubi
esubirire naliba munyanja singa ayingira munyanja nakomanga taina chakwasiza adaya wakanga mulwadde kubanga magendo kujja chokulia yengo omuntu magendo kujja sente magendo kulisa family ye esubi lyali libawedde mwa bavubi nene basembera bali batudda obala ba Yesu ngaigiriza ebibina chavayingira mulyato nagamba Simon sindika ko mumaso katone lyato lino nsobola okwogerera ekibiina kubanga abantu bali bamunyigiriza abantu bali bamweyi wako naye nga ayagala abeere apart alengere bulungi abantu asobola okwogera nabo abaweereza ayogere bulungi nabo nga bamulaba bulungi Yesu nayogera n'ebibiina naye agenda okwogera n'obulamu bw'abantu ng'alaba waliwo ekibiina ky'abantu abali awo abeeraliikiridde abatalina ssuubi newakubadde nga Yesu obuulira otubuulira ebigambo bingi naye tugenda kulya ki tugenda kulabirira tutya famire zaffe kubanga ekiro kyonna twakiisemu nga tetulina mire nga tuvuba tetulina kye twakwasiza tunaddayo tutyeka Yesu n'asoma ebirowoozo byabwe n'agamba nti owange Simooni sule emigonjo Simooni n'agamba naye omusajja omwami yamuyita namwami kubanga Simooni yali tannaba kuwaayo bulamu bwe eri Yesu yali tannaba kufuuka muyigirizwa wa mukama waffe Yesu ne banne be yali nabo n'agamba omwami twateganye okukesa obudde ne tutakwasa kintu kyonna wabula Simooni alabuka mangu n'agamba naye olw'ekigambo kyo n'asula emigonjo naye olw'ekigambo kyo kubanga ndowooza Simooni yalowooza bu naye ekibiina kino ekirondola omusajja ono ekibiina kino ekikuŋŋaanye ku lw'omusajja ono anyway kale ku lulo kansula emigonjo Simooni n'agenda n'asula emigonjo mudakiika emu n'akwasa n'awenya ku banne n'abagamba mujje musitulireko ne basitula ne bateeka mu lyato ne lyagala okuka ne basanyuka nnyo ne bagamba ssebo naye bwe bagoba emitala n'agamba onsaasire nze omusajja ayina ebibi kitegeeza ki Yesu amanyi bye tuyitamu amanyi ebirowoozo byaffe amanyi ebitulemerera amanyi okweraliikira kwaffe amanyi ebitusobyeko naye tannaba kutuleka kubanga ategedde byonna agamba nti ayagala okuyimira naawe okukuwa essuubi eddamu omuntu gwakaabya amaziga amangi ng'osobeddwa emirundi mingi wakyaliwo katonda w'ekisa ng'ayise mu Yesu Kristo mwana we okukomyawo essuubi eribadde ligenze oyo ye Yesu akomyawo essuubi lyaffe omusajja yabali yeeraliikiridde engeri abantu be gye banaalyamu engeri abantu be gye banaayitamu mu lunaku naye Yesu n'amugamba ssuula ebuziba tulabamu ekigambo ekyo nti Yesu amanyi bye tuyitamu waliwo oluyimba lw'ebisatu mu asatu mu etaano olugamba Yesu byonna abimanyi kinsanyusa kubanga akutte omukono gwange antambuza mu balabe Yesu byonna abimanyi Yesu ategera embeera gy'oyitamu Yesu ategera amaziga g'okaaba Yesu amanyi nti wagenza okukola naye tokwasiza kantu Yesu amanyi nti wakoze ne bakukubirayo Yesu amanyi nti gw'obadde obanja takuwadde Yesu amanyi amaziga agakulu kuteerya obulamu bwo naye agamba tofaayo nze nkomyawo essuubi lyo wali okitegeddeko w'oluganda nti oyinza okuba nga awabadde essuubi lyo lyonna awabadde osuubira gy'ogenza okunoonya ssente tozifunye n'okomawo awaka neno olabirawo mukama nga akukoledde ebyekisa eri omuntu omulala Yesu abitegeera Yesu abimanyi n'amaziga agakulukuta okuva mu ggwe agalaba n'ebyolowooza byonna n'okuba wano nawali nga tolina gy'olaga abitegeera Yesu byonna abimanyi Yesu yeetegese okukomyawo essuubi naye Yesu kiki kyayagala okubanga ly'essuubi lyaffe kiki kyayagala gonda wuliriza eddoboozi lye kubanga omusajja ono Simon Peter singa teyagondera ddoboozi lya Yesu era yandibadde awo nga takyalina ssuubi yaalikaabya obulamu bwe bwonna naye yawuliriza eddoboozi lya Kristo n'agamba naye olw'ekigambo kyo n'asuula emigonjo
bwe yagonda nawuliriza eddoboozi n'agenda asula emigonjo n'akwasa. Kiki Yesu kyayogera naawe leero? Kiki Yesu kyakugamba leero? Newakubadde wakati mu kubulwa essuubi naye eddoboozi oliwulira, owulira Yesu byayogera naawe, owulira kyakugamba okukola. Tubadde tuyiga leero nti omusajja Eriya Katonda waffe yamugamba nti nno genda eri omukyala namwandu. Wakati mu kubulwa emmere namwandu ng'asigaza olubatu lumu neyawuliriza eddoboozi, kubanga yagamba mukama waffe yagamba Eriya nti naye musajja gwe tulina kisa, nsigaza olubatu lumu n'enkuziri bbiri zokka zensenyeza, nva kusenya enku bbiri naffe tufumbe tulye, naye kaakati totusaasidde twagala kulya kano tufe. Naye eddoboozi lya Katonda ligamba mpa ndye. Ne wakati mu kusomozebwa ne wakati mu kugwamu essuubi eddoboozi lya Katonda likyajja gy'oli ow'oluganda. Wakati ng'okubyekubya emitala w'ennyanja, emitala w'eri neno neri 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 nga tewali, eddoboozi lya Katonda lijja gy'oli. Wali okitegeddeko mukama ng'akugamba nti baako gw'okolera ebyekisa naye ng'ensimbi z'osigaza zokka ze zikutwala wali okulya ekyemisana. Wali oliriza ku ddoboozi lya Katonda ng'agamba nti oyo muwe ssente naye nga z'olina z'ogenda okulinnyamu baasi. Wali owuliriza ku ddoboozi lya Katonda ng'akugamba nti kola kino naye nga ky'olina kye kikuyisa mu lunaku. Ne mu kusoomoozebwa ne mu kubulwa essuubi Yesu mwakolera, kubanga mwakomezaawo essuubi lyaffe. Owooluganda, wuliriza ku ddoboozi lya Katonda, wuliriza kiki ky'ayogera n'omutima gwo, kubanga essuubi nga ligenze akyayogera, essuubi nga liweddewo akyayogera, naye ayogera naawe akuwa essuubi eddamu. Genda ebuziba, suula emigonjo onaakwasa. Yesu akyayagala okutuwa essuubi eddamu kubanga ye lye essuubi lyaffe. Mu kusoberwa akomawo, mu kubulwa emirimu ajja, mu mabanja amangi ayingiddewo, mu kutwalibwako ebintu byaffe akomyewo okutuwa essuubi eddamu. Tinewankubadde bino babitwala naye nze essuubi eddamu. Owooluganda, tutunuulireko mukama waffe, tuwulirizeeko eddoboozi lya mukama waffe kubanga oyo lye ssuubi lyaffe. Lwaki sisaba nawe owooluganda? Mukwano gwange omwesigwa, essuubi lyaffe, obwekweko bwaffe, ekiddukiro kyaffe, Yesu w'emirembe, kabaka w'ekitiibwa, tukwebaza kubanga okomyawo essuubi lyaffe, otuluŋŋamya mu makuba g'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo. Jjangu mukwano gwange omwesigwa, oyongere okukomyawo essuubi ly'abaana bo abampuliriza era abaana ba, yongere okukomyawo essuubi lyaffe eribadde litwaliddwa, yongere okukomyawo essuubi lyaffe eribadde libbiddwa, kubanga omubbi omulabe yajja kubba kutana kuzikiriza okutunyakulako ebyaffe byonna. Naye jjangu okomyawo essuubi lyaffe pya, ekitiibwa kyo kirabisibwa eri obulamu bwaffe. Mukama weebale kubanga oli mulungi. Wali wawuliriza ebigambo bino mukama, ng'abadde asigaza katono nnyo bwe kati okugwa, ng'abulako katono okuseerera. Mukwano gwange Yesu, komyawo essuubi ery'omusajja oyo, komyawo essuubi ery'omukyala oyo. Wali wampuliriza kaakano, ng'abadde abulako katono bwe kati mukama okuva mu kukkiriza. Yesu ekitiibwa, komyawo essuubi eddamu eri omuntu oyo kabaka wa bakabaka, kubanga gwe essuubi lyange, gwe toleseeyo kwogera naffe ne mu mbeera esoomooza oyogera n'obulamu bwaffe. Sisinkana omukyala oyo, sisinkana omusajja oyo, sisinkana omwami oyo, sisinkana omwana oyo, sisinkana omuntu oyo kabaka w'abakabaka taata, okomyawo essuubi lye eribadde ligenze kubanga oli essuubi lyaffe. Weebale Yesu, weebale mukama, weebale kitange, ekitiibwa kirabisibwa gy'oli kubanga osaanidde. Nkusabidde omukisa, nkusabidde emirembe gya Katonda, nkusabidde okwagala kwa Katonda, nkusabidde ekitiibwa kya Katonda kibasimasire obulamu bwo, n'omukisa gwa Katonda kitaffe, n'omwana n'omwoyo mutukuvu gukuume, guleme kuvaako kaakano emirembe n'emirembe. Amiina.